agulumizibwenga agulumizibwenga wewe kitiibwa amawanga gonna gamusinzenga mu nnimi zaago waawo abasabo ne banyabo yenze Jjumba Lubowa Aligaweesa Ssabakabona w'enzikiriza y'obuwangwa n'ennono bawasenga kulanama omubwati olwaleero nkedde wane wa Jjajja wano wentudde wa Jjajja Ddungu alaba entuula zino olutula lwa Jjajja Ddungu lubeera olwo olwayigako nga lwayiga ku nsolo ne lugikwata era kyova olaba nti ebitimba bya Jjajja Ddungu bino olusi gye babitunda babiseera nnyo olw'ensonga nti bibeera byayigako kati omuyizi okumuggyako omuguwa gwe oba okumuggyako olutula lwe nga lwe lubadde lukwata ensolo oluusi ekitundu ekyo waliwo abantu bangi abawongerera Jjajja Ddungu naye n'agamba nti omusambu ogwo ne bwe nguwongerera tigukola ki tigukola olw'ensonga ebintu byokola kubanga mwe mukimanyi nti embwa ya nnamaaso yeya Jjajja Ddungu naye njagala babuulira Jjajja Ddungu mukulembeze nga bw'olaba Kawumpuli nti ye Katikkiro kati Jjajja Ddungu ye Katikkiro w'ensiko ye kabaka w'ettale kati emisambwa gyonna giva ku ttale Lubaale yenna ava mu ttale kati Jjajja mu nsiko eyo waliyo emisambo emirala nga bw'olaba nti olubiri luno luvunaanyizibwa ku Ssabakabona Jjumba Lubowa Aligaweesa naye lulimu Kabonandugwa lulimu Bannaalongo lulimu Bassaalongo eno gavumenti namba wadde gwe bw'ondaba noga nti ndabye Jjajja Jjumba naye ojja kwesanga nga Jjumba waliwo omulala badde njagala otunuzeeko waggulu wano ku kyoto kino ekyoto kya Jjajja Ddungu kiriko omukalo omukalo ogwo gusigalako ku kyoto lwa nsonga mulimu oluusi n'amagumba g'ensolo mulimu n'ennyama y'ensolo eri enjigge akukoolaba omukalo ogwo liba ddagala waliwo abantu abajja ng'ekituufu Jjajja Ddungu ayina kumuwa ku nnyama ya Ddungu omukalo ogwo omuntu oyo awone naye kati osanga omuntu ng'omukalo ayina gwa nte ayina gwa mbuzi tayinaamu gwa nsolo eri ey'omu ttale olw'ebizibu ebyatujjira mu kitundu eky'okuyigga kale bassebo ne banyabo olwaleero luno waliwo ekijjulo kya Jjajja Ddungu kakati mbadde awo Naalongo n'abaako kyambuuza nenjagala mbakolereyo puroguramu mmwe abayizi mmwe abaliko emisambwa waliwo omuntu gw'osanga nga ne bwasamira atya nga talina kyambalo kya Jjajja Ddungu ekyambalo kya Jjajja Ddungu kibeerako amaliba g'ensolo naye amaliba g'ensolo oba tolina gy'ogenda gajja olw'ebizibu ebiri mu kuyigga era owulira nga bayimba oluyimba obusolo bunkaabirira ddala bukaaba obusolo bunkaabirira kati buli ddiba ly'akasolo libeerako ekyambalo ekimpimmeeni oluusi eddiba ly'engo ery'emmondo naye kakati n'olyoka oteekako amaliba g'obusolo buli bwonna ekirala bassebo ne banyabo omusamba gwa Jjajja Ddungu embwa ya Jjajja Ddungu ndala eya Jjajja Kayizi ndala eya Jjajja Katabaazi ndala n'effumu lya Jjajja Ddungu ddala erya Katabaazi ddala erya Kayizi ddala erya Jjajja Nsiko Teyomba ddala n'erya maama Nansiko emisambo egyo giyina bakyala baagyo Jjajja Ddungu mukazi we ye Nagalemedde bw'aba afuwa eŋŋombe bw'ati eŋŋombe eno njagala owulye bw'evuga kati bw'amala okuyiga ensolo n'agikwata kalakata ensaka Nagalemedde gw'aba agamba akalakata ensaka ennyama agifunye kakati aba agamba mukyala we Nagalemedde ate Jjajja Katabaazi naye ayina mukyala we Jjajja Kayizi naye ayina mukyala we wabula bwe tubibagamba mubikozesa ate okupenetratinga abantu abalala nga mubikozesa mu nsobi so nga tulina okubayigiriza kati nsaba musamire mu nnono mu wuzi ne mu lukoba bwe mumala okusamira mutegeere kubanga emisamba gyonna giva ku ttale abasamize eŋŋombe yeyita Lubaale bw'otuula mu kiwo Lubaale tetumuyita Nansaasi yokka ng'omaze okusamira ng'omaze okukola wamala nga bamaze okusiba amaliba eŋŋombe ya Jjajja Ddungu
yeyita Lubaale. Eŋŋombe eyo olw'okuba nti Lubaale amayumba tugazimbira abantu, amayumba tutuulamu butuuzi nga boolaba wano ewa Jjajja Ddungu. Kino kifo kye waayigira naye si waabeera, bw'aba anajja tuyita muki muyite. Kakati mu kumuyita omuyita naki na ŋŋombe. Nsaba abasamize mwenna ku lukiiko mubeereko n'eŋŋombe. Lubaale buli w'omuyise eŋŋombe awulira, ayanguwa olw'okuba abeereeyo mu nsozi, abeereeyo mu miti, abeereeyo mu mayinja. Kati Lubaale tumuyita buyisi n'eŋŋombe. Eŋŋombe muleke kuzitekanga ku kyoto wa Jjajja Ddungu. Jjajja Ddungu nga tannafuna linnya Ddungu, erinnya ly'ebbereberye yaani? Jjajja Ddungu erinnya ly'ebbereberye ye Mpoobe. Jjajja Mpoobe oyo yatuuka atya okufuna erinnya erya Ddungu? Bw'agenda ewa Kabaka Bulamu ng'ali ku Ddungu eryo ku ttale erya Kabaka Bulamu erya Ssewamala erya Kinene, ekibira ekyo ng'ali mu kuyigga, yagenda ng'ayigga. Kati waliyo ennyanga. Ennyanga eyo waliwo ensolo gye bayita namunnungu. Namunnungu erina amaggwa bwe gati. Kakati ensolo eyo bwe yagenda agigoba neeyingira mu nnyanga ewa Kabaka Kinene oba mu nnyanga eya Walumbe oba mu Nnombe. Kakati yagenda agoberera ensolo eyo. Bwe yatuukayo n'ensolo neeyimirira wali n'amubuuza, gwani? Nti nze Mpoobe, kubanga owulire eŋŋombe eno bwewooba kwajja erinnya eryo erya Mpoobe. Kati ekigambo gwe ekyoyita okuwoowoola kiva mu Mpoobe. Eŋŋombe eno lyerinnya lya jjajja oyo. Kakati Jjajja Mpoobe bw'atuuka eyo n'amugamba n'aga nti gw'oyigga ensolo zange, gw'omazeewo ensolo zange eyo. N'amugamba, mukama wange, nkusaba ompa obuyinza, obw'eddungu eryo lyonna. N'aga nti kale eddungu ndikuwadde. N'alyoka afuna erinnya lya Jjajja Ddungu. Kati abantu bangi ebintu ebyo tibabimanyi ate nga tibisomesebwa. Kakati ne tuvaayo tusobole okukola content ono, abantu basobole okufuna amagezi okumanya n'okutegeera. Kati Jjajja Mpoobe eddungu ne limuweebwa ng'ate olaba nti ffe tuva mu nkerettanyi. Enkerettanyi eyo yali mu ddungu. Abantu okubaawo twajja tuva mu ddungu. Era bw'owulira bajjajja baffe bonna ababereberye, lwaki tuzaalibwa n'ensolo, lwaki tuzaalibwa n'emisota? Buli w'ogenda ku ttale ng'olina eŋŋombe eno, teri musota guyinza kuyitawo oli, kubanga oba okulembeza mukama waagwo. Buli w'ogenda ku ttale ng'olina eŋŋombe eno, teri mpologoma eyinza kuyitawo oli. Kati bajjajja baffe ekyo kye baakozesanga okulabika nga bwe bakikozesa kisobola okubatangira okuyita mu ttale empologoma, engo, ensolo enkambwe nga tizisobola balya olwa eŋŋombe eno. Era bagamba nti akanaafa tikawuliza ŋŋombe, akasolo akanaafa tikawuliza ki ŋŋombe. Ne bwe bagifuuwa kasigala kalya. Kakati olwako nga kagudde mu lutuula. Kakati bassebo ne bannyabo saagala mufuuke akanaafa akatawuliza ŋŋombe. Muyina okuwuliriza emisango gyammwe, muyina okuwuliriza obujjajja bwammwe, muyina okuwuliriza Lubaale wammwe, muyina okuwuliriza obwakatonda bwammwe. Bassebo ne bannyabo muyina okwagala obuyinza bw'abajjajja bammwe, obutabutya buti nti bw'osemberera olutuula luno n'olaba amafumu gano n'ojja obirabanga amalogo. Bassebo ne bannyabo ebintu bino tulina okubiwuliriza, kubanga ekikufuula omuluuta nsozi, ekikufuula omuluuta nnyanja, ekikufuula omusamize, ekikufuula ow'obujjajja, ekikufuula jjajja w'abaana ng'oliko obujjajja bukulondoola, okuluuta olusozi oba ng'ekifo kino
kuteekawo muto ku ttaka n'owuliriza jjajja yagambye eki ekyo kye bayita okuluuta mwe muva ekigambo obubaka kakati mu bubaka mu kuluuta kuno muvaamu okwolesebwa mulimu omuntu nga takyafuna bubaka wabula ng'ayolesebwa bwolesebwa nga bw'otunuulira omuntu bagambye omukyalo oyo mulwadde naye kimufudde omulwadde Naalongo yazaala abalongo b'emisambwa yazaala abalongo b'emyoyo era yasobola okuvaamu obwannakazadde kubanga mukimanyi bulungi nti jjajja waffe kijjolooto muntu nsolo w'oluberebere ne maama Nassanga Nassolo abo be bazadde be bannakabutuzi abaabutula emisambwa abazaala emyoyo egyo abaana bonna abaabavaamu baali baana ba myoyo kati bassebo ne bannyabo ffe tukyazaala emisambwa n'ozaala omuntu naye ng'azaaliddwako amazzi ng'oyo omwana mulenzi naye nga bamuyita mayanja n'ozaala omuntu ng'azaaliddwako amazzi nga mwana muwala nga bamuyita namayanja n'ozaala omuntu ng'azaaliddwako ensolo n'ozaala omuntu ng'azaaliddwako engo wozaala omwana nga togenze mu nsonga nga bamuyita kiwanuka oyo awanuse buwanusi n'amannya amalala mangi tulina abalongo bakagwa bakitooke bakiteerera kamya bannakityo bannakimu abo bonna baana balongo nti muno mwe mwaboobwe mu baana abalongo abo kakati bassebo ne bannyabo ensonga z'obuwangwa n'ennono ensonga z'obujjajja nsonga nkulu nnyo gye tunaakoma okuzoogera abantu bagenda okuba nga tibazitya n'okweyisa obulungi n'okuba nga tuwuliriza kale nno Jjajja Ddungu njogeddeko emisambo 3 gyokka nenjogera nti Jjajja Ddungu alina emisambo emirala mingi gy'ayita nagyo olw'okuba nti ye kabaka w'ettale mwe mumanyako Ddungu yekka naye amatwale gano gentuddemu gano amafumu g'abasajja bangi nnyo kino ekyoto ky'abantu bangi nnyo era kiriko emisambwa mingi egy'enjawulo weewaawo ssebo weewaawo Ssaalongo katusooka oli ali emabega Jjajja Ddungu ne mukyala we tebazaalayo kuzadde kuba osobola osanga omunakuza paaya abaana ba kabaka Ddungu be baani mu lubereberye emisambwa gino tijyazaala nnyo wabula gyatondebwanga mu nnyingo mmeka 2 nti bwoddayo waliyo kiwanuka waliyo n'abawanuka abantu basimba kiwanuka asimbirwa omukookoowe nga guliko omuwanula gwe bayita omunuula ng'ombe otegedde oyo ekiwanuka kakati ate n'abawanuka asimbibwa ekkajjo ly'enjovu ekkajjo ly'enjovu eryo nga lisimbiddwako omulamula kakati ekyo oyo ge maka ga n'abawanuka kati omuntu omusanga ng'alaga olw'okuba n'abawanuka nga omuntu asimbye ekkajjo ly'enjovu ng'alowooza lyakiwanuka kubanga tiyafuna kuwabulwa ontegedde bulungi kakati ne wabaayo mukasa tumusimbira omuti gwe bayita omutuba gwe bayita omutulula omutuba gwa butana ogwo gwe gusimbirwa Jjajja Mukasa era abakulu b'ebika bonna abasimbiddwa emituba omutuba ogwo gutuulwamu musambo gwe bayita Mukasa kyovula nti omukyala bwe yagendanga okuzaala omwana ng'agenda mu mutuba gy'azaalira era nga ye wabeera amasiga wabeerayo masiga gaani ga maama Namukasa ani amukolera ye maama Nabuzaana ategeka ebirezi kakati mu musambo ogwo ogwa Namukasa yafumbirwani Mukasa yawasa mwannyina yakola atya ku lubereberye Ddungu musambwa mutonde simuzaale Ddungu musambwa mutonde Kawumpuli musambwa mutonde mu butonzi baguyita Kkubo mu buzaale baguyita Kawumpuli kakati Ddungu mu buzaale eyazaala Ddungu aliko ekika mwava naye tuli mu kwogera Ddungu ku Ddungu omusambo omutonde tuli kwogera ku Kayizi omutonde
tuli kwogera Katabazi omutonde, tuli kwogera ku Mukasa omutonde, titunayogera ku Mukasa omuzimu kuba amannya ago bagamala ne gatumibwa abantu bagafuna batya nti enkerettanyi bwe zimala okuvaawo abantu baafuna amannya g'emisambwa kubanga ffe twava mu nkerettanyi kati twatandika okuyita b'amannya nga maama Nambi Nantutulu bakazi Lwendo mukazi mutonde naye mu buzaale musambwa gwa Bango nga taata Kijjolooto Kintu mu buzaale musambwa gwa Bango kakati Muwanga mu buzaale musambwa gwa Bangonge Lubowa mu buzaale Jjembe lya Bango kakati mu buzaale nti ffe bwe twazaalibwa twatandika okuyita b'emisambo egyo emisambo ne gigabana ense ne gigabana endyo ne gigabana ebika kuba ense ze zisooka baani abaali mu luse lw'ense endyo ne ziddako baani abaali mu lulyo lw'endyo 5 ate endyo bwe zimala okuvaako endyo ze zisooka 5 olulyo lw'ebyewalula lukulemberwa Mamba olulyo lw'ebiwuka lukulemberwa Nseenene olulyo lw'ebisolo lukulemberwa Njovu olulyo lw'ebinyonyi lukulemberwa Nnyonyi Muzinge olulyo lwe ndeseyo luliwa olw'ebimera lukulemberwa Mpindi zendyo mmeka 5 ze zivaamu ense ne zivaamu ebika kakati ekika kyekikka okuva eri Mukama Katonda emisamba gino twajja tugigabana okuva mu ndyo ne tugigabana okuva mu nse ne tugigabana okuva mu bika era ojja kusanga nti togenda kusanga musamba gwe bayita Nalufunjo mu nnyumba ndala ogenda kusanga waffe togenda kusanga Jjembe lye bayita Mwerengire mu nnyumba ndala eryo ojja kulisanga waffe togenda kusanga Jjembe liyitibwa Kannamwenge mu nnyumba ndala kati buli nnyumba eyina amayembe gaayo agatafaanana Lubowa Namuzinda Kasajja Kiraalire Kizaazi Kizuzu Kikoona Nambaga Kawagga amayembe ago gansi gava ku butonzi naye ebika birina amayembe gaabyo agatafaanana na njundala na lujja lulala ng'eryo Ejjembe lya mu lujja omwo kitegeeza eryo lyaggyibwa jjajja wange Kaasa Mitala mu kujja Ejjembe eryo erya Mwerengire oba Ejjembe lya Kannamwenge tikitegeeza nti Kaasa Mitala tiyatondebwa taliiko omusambo guyitibwa Nabitaama ogwo gwatondebwa guli mu jjinja ebuzindwa kati awo abantu we batakola ki we batayawula nti wadde tulina emisamba gye tufaanaganya naye bassebo ne bannyabo nze ndiko obwamwoyo bungi obutafaanana n'abantu balala mu lujja mwenkola ki mwenva kati ebyo byonna ojja bisanga nga busomesa era ogenda kusanga abantu nga baga nti Lubaale kikwate Lubaale si kikwate owuwo yeefaanana owa Nalogo yeefaanana n'owange akola ki yeefaanana naye tuyina ebintu bye tufaanaganya nti omwana bw'agenda mu S6 bonna baba batudde ebirungi naye bw'agenda ku yunivasite nga yasoma mawulire tayinza kufaanana wadde alina diguli tefaanana ya bwa dokita kati ne Lubaale bw'atyo bwakola ki bwafaanana naye olw'okuba abantu baasuula obuwangwa bwabwe ekyo kyekyaleeta obuzibu kakati Jjajja Ddungu omumbuuza mu kuzaala mu butonzi oba mu buzaale kakati mu buzaale kyovulanga n'abantu bayita abagwete olyangayo faaza Ddungu kakati Mukasa kamba nnyonnyole wano mutegeere Mukasa mu butonzi ayitibwa Mukasa mu buzaale ye Sserwanga ontegedde Kiwanuka mu butonzi ayitibwa Kiwanuka Ddoboozi mu buzaale ayitibwa Wankoko Musoke mu butonzi ayitibwa Musoke Sewamala eyamalirwamu ebyensi n'eggulu mu buzaale ayitibwa Musoke kakati emisambo egyo abantu gigenda ne gikola ki ne gibabuzaabuza Kawumpuli mu butonzi ayitibwa Kkubo mu buzaale ayitibwa Kawumpuli woddayo mu butonzi
wannema ayitibwa kitinda mu buzaale ayitibwa wannema kakati bw'abeera wannema mu buzaale yazaala mu butonzi wannema yatondwa ne mwannyina kitinda yatondwa ne Naabatindira Mukasa yatondebwa ne Namukasa Kiwanuka yatondebwa ne Naabawanuka Musisi yatondebwa ne Namusisi Nabamba yatondebwa ne Nalubamba kakati emisambo egyo gyatondebwa emeka ebiri kati mukujja wano nannyonnyodde butonzi oli eyagenda ayigga yali akwatiddwa omusamba guno ogwa Mpoobe ogwa Ddungu n'aweebwa obuyinza nti emisambwa bwe gitwambala bassebo ne bannyabo tufuuka empewo paati emu oba Jjumba paati emu ebeera Jjajja kyebava baga nti ayita n'emmandwa yamanya kyerya kyebava bagamba nti mirembe gya mmandwa tinjikubye enjinyeseza nti werinda akaayo kateekwa okudda weewaawo simanyi oba Ssaalongo nkwano kudde njanukudde era akategedde n'akasembyeyo nti werinda akaayo kajjankamanyi teri yawangula lubaale teriyogedde amazima ye tawangulwa ye yakola ki yawangula naye mu budde bw'obutuufu chance comes once, not return again. If return again, weewaawo Ssaalongo ukwatibwako nnyo nze nga Naalongo Ssaalongo nina ekinzuluzumbi omutwe ti weewaawo olugenda ekitundu ekyabaluutansozi mu kitundu ekyobutonzi tubeera ku lusozi nga ffenna tuyitibwa bannaalongo mu biti ebyenjawulo ne bagamba oyo Naalongo yazaala Mayanja oba oyo Naalongo yazaala Omulongo Magobwe naye Ssaalongo neesanze nze nga nze mu bwannambi neesanze nti ndi Naalongo naye nga bwe natunula ennyo oba mu buweereza bwange bwe nzize nga mpeereza n'abaana abanneeyoleka be nazaala ti bwe nali nzaala nasooka ne mbeera olubuto nga luli wamu nenjiwa amaanyi ago omulundi gutya era bwe ntunula mu baana abanneeyoleka kumpi nazaala buli mwana gw'olowoozaako mu nsi nenzaala Timba mwana wange abaana abeewalo bano baani babisoma bonna baana bange empologoma nga nembeera nga mbuzaabuzibwa mu bw'omulongo oyo kyefuula mu buli ngeri ate kugamba taata ekintu ekyo kikyannemye okola ki okutegeera Ssaalongo omwana oyo agenda buli wamu n'ayitabira eno n'ayitabira eri n'ayitabira eno n'ayitabira eri njagala Jjajja onjawulire enjawule nti mu bwannambi ng'azadde tuyita ekintu waliwo kye tuyita ekintu tikisibiddwa mu ttulimu naye bwe kiba kibotose tikifulumira eno nekifulumira eri nekifulumira eno nekifulumira eri n'ate n'osanga oli ng'aliko obwannaalongo ng'akugamba nti yesi nazaala omwana oba nazaala Omulongo Mayanja nga ye ekitundu kye kikomaawo oba nenzaala Timba naye nze buli kimu mwana wange buli kimu mwana wange buli kimu mwana wange mukama wange ne neesanganga ekitundu ekyo kintawaanya nnyo nga Naalongo basebo ne bannyabo njagala kunnyonnyola ku kitundu kya bannaalongo bannaalongo b'ensi nno wano mumpa amatu kubanga abalongo twabazaala babiri ne Ssaalongo Mayanja mwana wange Jangozi n'abalongo kakati ne baddayo ne bagamba tinaye ebiwuka baana kerebwa enkulu esimanga eggulu lyabyo ebiyenje baana obusiisi baana obiwulira nga bajja babiyimba kubanga ennyimba ezo sife twazisangawo kakati Naalongo kyetondeka ye nannyinigi ebbereberye eryakenenuka neryesusunkula ennesusunkula eyo yali sewamala lwe lwazi lwaffe olutajjulukuka kakati eggi bassebo ne bannyabo eggi lino waliyo alibiika waliwo avaamu eggi nga si mukazi era kyekireetera bannaalongo obutalya maggi nti baana baabwe kyekibaleetera obutalya nkoko nti baana baabwe kubanga lubereberye eggi lyajja
lijja ne likula mu bisenge byalyo mweyalula endyo mmeka 5 ezeeyalula mu bisenge. Ani yavaamu eggi ye kyetonda eyetonda yekka yekka ye Namugereka eyagereka buli mugabo gwa buli muntu. Kyetondeka yavaamu amazzi agawakisa eggi lino mu Namugereka. Namugereka ye Nnaalongo omukulu. Kyetonda ye tonda bitonde eyatonda buli muntu. Bwe ngati kyetonde katonda Namugereka mba njogera ku Ssaalongo Nnaalongo. Namugereka ayimirirawo ku lw'aba Nnaalongo, kyetondeka ayimirira ku lw'aba Ssaalongo. Kati eggi lino mu kweyalula mu bisenge byalyo mweyawula obuwuka, mweyawula ebisiisi. Kakati oyo Nnaalongo atuddemu obwa Namugereka, yoyo Nnaalongo atuddemu obwa Nambi Nantutululu bakazi Lwendo, kubanga oyo ye Nnaalongo omubereberye mu balyammere. Kyetuva tugamba nti tuli bazzukulu ba Kintu ne Nambi ku muse lwaki Lwenkerettanyi nti kiri kyali Kintuntu, ono nga yalimu ennambiko ezirambika ekintuntu kino ye Nambi. Nambi kitegeeza nti oyo ye yalambika ensi eno. Ekintuntu kyali waggulu kyennyanja, wansi musota, wansi musota waggulu muntu. Kyali Kintuntu nga tikitegeerekeka. Era kyekyafugiramu Obwakabaka bwemba musota nti bwemba musota mba, bwemba mpologoma mba, bwemba nsolo mba, bwemba muntu mba. Kati enkerettanyi ezo zaalinga zeefuula. Kati obwa Nnaalongo buno obujjiramu obwannakazadde bw'abaana bano bonna obulimu ennambiko z'ensi eno, yoyo maama Nnaalongo Namugereka eyagereka omugabo gwa buli kintu. Wabula olw'okuba oli muzaale, gwe Nnaalongo ng'oli muzaale era toli mutonde nti bakutondanga ejjinja, osooka n'onoonya omuzimu gwa jjajjaawo mu buzaale ogukulambi kukutwala mu butonzi. Buli wamala okufuna omuzimu guno kitegeeza ofuna ebijja, ofuna ewammwe gy'ova. Kati n'onoonya ku lubereberye ani yaliko obuyinza buno, kubanga obuyinza buno tusikira busikire, tutudde mu nsikirano. Teri muntu ava waggulu n'agwa ng'aliko amaanyi g'abajjajjaabe nga mabega tigalina gye gakola ki gye gava. Kyebava babuyita obujjajja, nti obujjajja bukulondola okuva emabega gy'okola ki gy'ova. Kakati bassebo ne bannyabo Nnaalongo nti tuddayo buzzi ne tunoonya omuzimu. Omuzimu guno mu nnambiko yaagwo, mu ntonyekeze yaagwo, bwe tumala okugufuna ne tulyoka twawula Nnaalongo ono, gwe n'otegeera nti abaana bano obazaala naye ne batakuwalula kuzza eri mu butonzi, kubanga bwe bakusika nga bakutwala mu butonzi olwo ogenza okufuuka enkerettanyi, ogenza okuvaako mu mbeera y'abalya mmere, olwo ogivuddemu ofuuse eyo. Kakati n'olaba ebiwojjolo nga bikuvaamu, n'olaba buli kimu nga kikuvaamu. Tuddayo buzzi ne tunoonya omuzimu ne tuddamu ne tukuteekateeka ekitundu kino ekyobuzaale kuba kye kituula mu mayumba gano. Kakati ne kivuga n'ekyobutonzi. Tuyina emyoyo giri esatu. Tuyina obutonde, yoyo yeetonda nayekka naye. Tuyina obutonzi, bwe buba otasobola kulaba n'amaaso go obwatonda. Kakati tuyina obutonde, omuti mutonde, ejjinja litonde, amazzi matonde, ennyanja ntonde. Kakati ebitonde ebyo biweerezebwa obuzaale. Ffe tuweereza emiti, ne tuweereza amayinja, ne tuweereza ennyanja, ne tuweereza ensozi, ne tuweereza ebyoto. Kubanga ffe tuli bazaale, tuweereza butonde. Bwe tumala okuweereza bino
ne biweereza obutonzi. Bye bitundu bimeka bisatu byolimu nti gwe wali mutonde n'oyambala kitaawo n'akuze ejji oba maamawo bw'amala okulikuza ne baddira ne basisinkana ne boogera ebigambo nti nkwagala nange nkwagala. Kibaga nti kyali kigambo najjaaba omuntu kubanga kitaawo ne nnyoko baamala kuteesa nga bakozesa bigambo. Kati ne baddira omwoyo guli ne bagwambaza ennyama n'ofulumira bitundu bimeka. Kati gwe ku bitundu bisatu ekimu wakisuula naddala eky'obuzaale. Kakati ate kyekirina okulwanirira okujja mu lusozi, kyekirina okujja ku nnyanja, kyekirina okujja ku mugga. Omuzimu guno gukomyawo nti mwana wange nga bw'olaboleza ono omwana. Kati obwanajja kulera bwakuvaako oli Nnaalongo Nnambi naye bwe yali akulambika entonyekeze yazijja kwani oyo w'olubereberye nti sewamala okunnambika annambika ayita mukaasa mitala Ssegawa omuzimu gwa Jjajja gwe gukubirira ne guga nti mwana wange nze wannafuuwangawo bwe nti wano nasimbangawo bwe nti effumu Jjumba eyo kumawo era sewamala mwayita kyova olaba nti Jjajja kaasa mitalo kukomawo ankwate amala kufuulwa nti afuuliddwa mu bulamu obw'ensi eno nadda mu bw'omwoyo nga bwe kyali olubereberye nti yali kigambo. Ontegedde bulungi. Kakati Nnaalongo nzirayo ku amagezi ne Nnaalongo omulala ndaba tuddeyo tunoonye omuzimu. Kati ekizibu ekiri ku muluuta kusooka kuvuma muzimu kyokka nga ate tiyejjaako kika tiyejjaako kyeyeddira tiyejjaako era abuuzanga nti nze gundi muzzukulu wa gundi naga naye gye emizimu gyonna gyayonoona giri ku mpingu kakati abaayonoona ate be bakuliko. Kakati bw'omala okubavuma baga nti Jjumba twewaggulako muleka agende. Kakati kwe kubonaabona kwolaba kuli muki mu bantu. Kati mu buzaale buno bwonna tugenda kuddayo tunoonye Nnaalongo omuzimu ogwo ogwakongojjanga maama Nnambi Nantutululu bakazi Lwendo ogwakongojjanga maama oyo Jjajja waffe Kijjolooto muntu nsolo w'olubereberye omuva ekintuntu omuva Ssekabaka Kato Sserubbo Kintu kubanga Ssekabaka Kato Sserubbo Kintu yazaalibwa n'omulongo wa Swengo ayitibwa Mayanja kyekimuyisa Kato Waswa ye Mayanja yazaalibwa n'omulongo Ssekabaka Kato Sserubbo Kintu. Ani abazaala baana bani? Baana ba Kintu Mazinga Magonga. Kintu Mazinga yaliwa yoye nkeretanyi eyali omuntu naye wansinga yazinga enkata omusota. Kakati ne Kintu gwoyogerako ne Nnambi balina mwe bava naye saagala balambika nnyo genda wala kuba nja kukubuza. Onkutte bulungi balina obuzaale balina n'obutonzi. Kakati bano bajja ne bavugako kimu nti bwe tukwata ku Nnambi tuyinza okumwogerako ebitundutundu ne tujja nga tumwogerako nga tumwawuza bwe tumutema okutuuka mu nnyingo mwokolaki y'ensonga lwaki abazungu baalema okusaanyaawo obuwangwa buno tibuyina tterekero nti bwe nzijja n'emmenya ebintu bya Ddungu bino byonna n'ebyokya Ddungu aba aweddewo. Kati awo we baalemerwa buli kintu kyonna era ne kireeta ennyingo eno okuba nti tibasobola tusaanyaawo ku bwangu obwa Katonda bwekwese mu bbo nti bw'otuuka okusaanyaawo obwa Katonda bwonna waakiri otuuka okutemako omuntu omutwe kubanga lubereberye kwali kwolesebwa lubereberye kwali kuloota era mu kuloota we babaga nti eno mimbiri mukulota we babagambira guno mutuba mukulota we babagambira nti ono ffene mukulota we bayawulira ebikozesebwa byonna mukwolesebwa. Kakati we babaga nti mubibira timugendayo mu nnyanja ekyo ekibira kya Misambwa
mujjeemu lukulugudde wansi ne batandika okutemwa miti. Ssekabaka bukadde bukookoma olubereberye bwe bamala omugamba ebigambo ebyo ne bamunnyonnyola n'akanti nze omwana w'omuntu afuga atya ku jjajja waffe Kayita Kawala Ensaabwa eyatuula mu Lusozi Mbazi. Jjajja Kayita bwannyonnyola n'aka nedda ekibira tukole bwe tuti mu Bwakabaka tukole bwe tuti n'aka nti ng'olagirani kana akasajja katulako ne katulagira ne bamuzimbira ennyumba ne bagiteekako omuliro nga mwali ne bamwokya ne bamugamba nti Ssaabasajja akasajja kayiseemu ne kayita eggaba ne kagenda ku Lusozi Mbazi. Kakati yali atuulwako obwakiwanuka era omusambu ogw'obwakiwanuka omukulu gutuula mu nvubu gutuula mu banvubu be balina omusambu ogwo. Kakati mu ntonyekeza ezo olw'okuba bajjajja baffe batandika okulwanyisa emisambwa Obwakabaka ne batandika okulwanyisa obw'omwoyo nga tebakyabuwulira nagakantuule ku baana bammwe ndabe bwe munaabatemako kutandika okutuulwako naye nga lubereberye kwalikolesebwa nga lubaala awummulira mu miti. Kati atutuula ku majoba. Abantu abawolesebwa gye bali bakyaliwo nga bwe kyali olubereberye n'abatuulwako gye bali. Kati abaluuta balwana n'abatuulwako, aboolesebwa balwana n'abaluuta, abatuulwako balwana n'aboolesebwa. Otegedde? Kati awo wali ki ekizibu. Naye ng'abasomesa ffe ebintu bye tusomesa si bya generation eno. Tusomesa generation eziriddako balikwatamu akayivuzi ebintu bye twaleka bajjeyo batunule nti wano Ssaabakabona w'enzikiriza y'obuwangwa n'ennono yayigiriza atya ku nsonga eno. Era ffe ebiwandiiko byaffe byebyo kubanga kati twakatulidde wano singa twatandise kuwandika mu butuufu oyinza kuwandika bitabo byonna kubanga ekitabo kiri ku bwongo Jjajja yakiwandiikamu gwe ekitabo kya Jjajjaawo. Kati lwakuba nti mu bitabo byaffe tetwagadde okugabana n'abantu. Naalongo otegeddewaawo waliwo ekibuuzo otegeddewo tusibule oba akyaliyo ekibuuzo ekirala. Kale nno bassebo ne banyabo njagala kubategeeza olwaleero ndooza ennaku z'omwezi ziri 29 lwaleero ennaku z'omwezi ziri 29 ekivulu kyaffe kisigaze ennaku 11 oba 12 ekivulu kyaffe kisigaze ennaku 11. Bassebo ne banyabo twongera okubakoowoola ku New Club Obrigado. Lwaki bwe mba njogera programu zino nziteekako ekigambo nti njogedde ennaku z'omwezi bwe ziti na mu mwezi bwe guti. Olwaleero ennaku z'omwezi 29 omwezi gwa 10 omwaka 2024. Era olwaleero wenkoleddeko programu yokka ewa Jjajja sikolerangako programu lwaki nti wabaddewo ekibuuzo okuva eri Naalongo naye natandise mu mawulire osooka okukola kye bayita introduction ne mulyoka mutuuka ku kiri. Kale nno bassebo ne banyabo programu eno ngikola olw'okwongera ettaffaali n'obuweereza ku bujjajja bwaffe. Essimu yange eri 0772 623 eri 075 070 070400028. Essimu oluusi zimbuzaabuza gwasobola okunkubira essimu osobola okukuba essimu oba n'oteekako ekibuuzo kyo mu WhatsApp oba n'oteekako ekibuuzo kyo mu message tuba tugenda kusobola okwanukula. Ssabakabona Jjumba Lubowa Aligaweesa kitongole ekyenzikiriza y'obuwangwa n'ennono Tourism Face. Olubiri luno lwaweebwayo eri enzikiriza y'obuwangwa n'ennono era ne lukyusibwa amannya gaalwo ekyapa ne tukizza mu nzikiriza y'obuwangwa n'ennono ne bwenfa
ebintu bino mujja kubisangawo wano ndiwo nga muweereza waliddawo muweereza omulala wabula sikakasa nti aliba Wankima kubanga oluusi bayinza okuleeta olugave basobola okuleeta obwembogo basobola okuleeta kubanga kino ekifo si kyange ssebo ne bannyabo n'ebigambo ebyo nze obuweereza bwange eri abantu era olunaku lwenkoze puroguramu eno juzi nakirabye nga bishop omu akyogera bishop omu yabadde agezaako okwogera yagambye kyogenda n'otunuulira abantu abali mu kkanisa nga bagamba nti nyamba omukulembeze w'abasawo b'ekinnansi senga kulanama njagalo nyambe kyokka omuntu akyogera nga muntu wa kkanisa yes mu kkanisa teriyo buyambi obuyambi buli mu ssabo mu kkanisa teriyo buyambi mu kkanisa eriyo bubbi eriyo byabufuzi eriyo bulimba eriyo bufere eriyo buyaayi njagalo nkuddemu omusumba njagala kuddamu Reverend eyayimiridde n'ogamba nti ogenda n'olaba abantu era wasaze n'olugero koga nti lubaale embeera abantu ne bakuddamu nga n'embiro kwotadde ne baga nti olabye abasamize abali wano kabonero kakulaga nti abantu b'otwala mu kkanisa bantu ba buwangwa nnono naye olw'okuba muli baddu nga mwajja mu nsi yaffe ne tubasenza mulekeraawo okutumanyiira mulekeraawo okutumanyiira n'okutulirako emmwanyi bassebo ne bannyabo ffe tuli basamize abantu faaza b'obuulira basamize pasita b'obuulira basamize Reverend b'obuulira basamize abantu abo bonna b'amasabo kyovalaawo wasaze olugero nti lubaale embeera ekkanisa yonna yakuzzeemu nti ng'embiro kwotadde nogandi kale tunuulira abasamize abali wano kati gwe yabadde abibabuuza atali musamize gwe wabimanya otya nga toli musamize kati kitegeeza nti muli bagwagwa obugwagwa bwetasobola kunnyonnyola bungi bwabwo naye mumanye wemukoma bwe mbe mwagala tusharinge muleke kubeera sserwajja okwota okukiza nnyinimu entannama muleke kubeera bantu bawumba tuutu tubayite tutya muleke kubeera bantu bannanfuusi obuwangwa bwaffe bugamba nti abantu mubaleke badde mu buwangwa bwabwe lubaale embeera nga n'embiro kwotadde mwenna tubayita mudde mu buwangwa bwamwe katonda w'abajjajja abawe omukisa oyo kyetonde katonda wanga namugereka gululiisodde ne sserubaale guludde endoboozi lugaba wa byonna ffe tugenze ku kijjulo kya Jjajja Ddungu.